gwomusajja ali eyo owomerwe bulungi akatya baliwuliriza nnyo bino bannange mweyongere sharing oyoabadde tamanyi jukira abasajja abasinga obungi temumanyi kuba kakya bali mwakikwata ngaekikwate nga onolaba ekiko kyo nti mukwano koyikoyi lya omukyala ali ennyama olyawo ki nti ndya nnyama naye ng'ate olina okuliirako n'omukyere ebintu ebyo bigendere wamu oba okitegeera n'olwekyo gwe abadde tamanyi gwe abadde awulira obuwulizi nti omukazi wamukuba akakyabali afuka nnyama ze ate anyumirwa nnyo ate amala yes omukyala womukuba akakyabali anyumirwa nnyo afuka nnyo amazzi ate anyumirwa nnyo omukira naye okakubya otya nziramu nakafe webakwanga omukyala gwe badde bakuba akakyabali n'owulira nga neefuli zikuluma ogenza kunyumirwa kuzina bulungi ovayo enfuli zonna zonna zikuluma ate nga zizimbi ng'olina kukwata mu nnyo namazzi gabuguma okwenyiga wansi mu mmana ate omusajja ne weesanga nti mukwano engeri gy'otamanyi kukuba kakyabali omukono guno gugenda kukufuuyirira gukulume kubamanyi pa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  nedda si bwe bakola bataata abali eyo si bwe bakola akakyabali nkuyigiriza olwaleero gwe omwami ayagala okuzina mukyala w'obulungi ayagala okumazisa mukyala w'obulungi ayagala okunyumirwa emmana obulungi omukazi nobata omuromansinze omukazi mukisingeko ku mimwa omukazi muyonke ku mabeere nkutendeka gwe omwana ow'obulenzi olabanga bino eby'omuzannyo naye abamu temumanyi kukwata bakyala bulungi.